Musenyo Lawrence Kanyiko w'ekigo kya Good Samaritan Kyengera akubiriza abakadde obutevu mu bukadde n'abasaba okukola ebintu ebibawa essanyu obutevu mu bukadde bwabwe. Obulamu bulimu essanyu ne bubeera omuvubuka n'obeera omukadde. Obulamu bwonna bwonna kuno yabukuwa obweyagaliremu bw'oba omukadde bweyagale ng'omukadde. Bino abyogeredde ku mukolo oguteekeddwako kereziya eno nga bakuza olunaku lw'abakadde ng'era abakadde abeetabye ku mukolo guno babadde bava ku myaka 75 okudda waggulu. Omukolo gwetabye ku bannaddiini okulinda omubaka omukyalo wa Wakiso Rosemary Seninde ng'abatandise n'ekitambiro kya misa ekulembeddwamu Musenyori Kanyike. Ono akubiriza abakadde okwewala ebikolwa ebibaswaza era n'asaba abazadde okuza abaana obulungi. Yennyamidde olw'ekikolwa ky'omuvubuka omuyimbi eyawasiza omuzungu omukadde n'agamba nti kyamu. Weebe ekitiibwa bubanga oli muvubuka noonya omuvubuka, obanga oli mukadde noonya emyaka gyo kubanga ekikulu sikyagamba nti nina omukyala n'omwami naye ekikulu kiri nti nsobola okukwatagana n'ono gwe ngenda naye naye oli alina ebirowoozo by'emyaka enkaaga emyaka ensanvu tasobola kukwatagana n'oyo alina ebirowoozo by'emyaka 20-23. Yomba Kaseninde yebazizza abakadde bano olw'emitima egy'eddiini era n'akubiriza abazadde okuliza abaana mu ddiini basobole okwewala ebikolwa ebikyamu. Mulaba ku katali k'ofuufu enkya n'eggulo omwami yabejjuddemu mukyala w'omutwe, omukyala yabejjuddemu bw'omutwe, omukyala yakoze kino abaana. Emitima egitali gya Katonda tugitaddewa. N'olwekyo njagala kubeegayirira mwe bajjajja, mwe bataata ne bamaama, mutusabire ate na mutuyambeko tubuulirire ku baana n'abazzukulu mubabuulirireko. Asabye abakadde okwewa ekitiibwa baleme okwewebuula okulina okuganza abatali ba myaka gyabwe. Bano wenjagala okukubira omulanga buli mukadde yenna oba buli muvubuka yenna nti bannange tutandika okutegeera kiki ekitugwanidde era ekitugyamu. Omwana ono n'akubadde yawasiza omukyalo oyo nze okusinziira ku bima kwange teyemuwasiza lwakuba amwagala ate mukuba yemuwasiza ng'alina ebirubirirwa ebirala. Nze njagala kukubira omulanga abavubuka bwe tunaayagala bwe munaayagala ennyo ssente naye ne butamanya ssente yangeri ya kuzikolamu bannange kijja baleetera obuzibu. Wabula abakadde basituse nga bakulembeddwamu Musenyori Kanyike ono batandika okubiibya era Nkanyike asanyudde nnyo abakadde bazinya amazina agabuza okuba kutula emigongo. Oluvannyuma Kanyike nga alina Seninde bawadde abakadde bano ebirabo okuli bulangiti, amasuka n'ebirala bingi era nga wano olumaze abakadde ne bagabulwa ekijjulo. Abdu Muwonge nina magembe nuli yati byokusakidde green ku lw'abakadde TV.